nabusujju bannaffe ate era tubaaniriza mukutu gwaffe munnabusujju ow'ensonga nabusujju munnange ekkubo oliraba we lyakoma ekkubo ndiraba wekityo bwekiri agoberera nze munnabusujju sebambulidde Patrick Nkubano ne munnange Sozi Michael era munnabusujju munnange wano wetuli bayitawo kyandaalo kyandaalo kiri mu ggombolola y'emaanyi kino ky'otunuulira kitoogo naye nga wano wetuyimiridde lyali kkubo nga liviira ddala waggulu awo era ekkubo lino lyali ligendera ddala ppaka ziri ensozi z'olengera oyo mawanga bw'ozivuunuka oba oli mawanga omugenzi Abubakar Kakyama Mayanja ekkubo lino yalikola nga likutula mu kitoogo kino ppaka okutuuka e mawanga wabula bwe watu bafaanana bwe twogerera olwaleero ekkubo lyavaawo okulimawo baalimawo abaalima nabo ne bakomako we bakomye kati kino kitoogo era ekitoogo kino ekkubo lyali liyitamu butereevu era bw'okitambula ebigoma mu ebiri kiraga nti lyali kkubo era nga ligendera ddala ppaka mawanga era mawanga olumango oba oli mu ggombolola y'ebbanda naye nga wano wetuli kyandaalo mu ggombolola y'emaanyi era ekkubo lino litusuula butereevu ku kkubo erya meyini oba erya bonna eddene liviira ddala emisigi ova emisigi ojja n'ojja eggulwe okutuukira ddala wano ekyandaalo tukimanyi bulungi nti egimu ku mirimu gy'omubaka wa paalamenti si kkola nguudo naye kyakuyiga ki kye tufuna ku mugenzi Abubakar Kakyama Mayanja olw'ensonga nti yakola ng'omuntu n'akola ekkubo n'alitondawo mu bulungi naye ekkubo lino lyafa n'omugenzi lyafa n'omugenzi bwe yafa n'ebibye naye naabyo kati naawo ekyennaku nti tetufunye muntu alondoola bintu ebyo kuba ekkubo lino kyandibadde ekijjukizo oba twanditaddewo embeera y'ekijjukizo kuba yakula nga tujjukira omwami ebintu bye yakolera essaza lya Busujju mukyakubiri nti ffe wano tujjukira nnyo omuntu afudde tutajjukira nnyo bantu baffe abakyakoze ebirungi naye kyakulabirako kirungi nnyo mukulu Abu Mayanja Kakyama ate era tusuubira nti bannabusujju bannaffe tuveeyo nnyo tulabe nga ate omuntu ono tumujjukira okuba kumukolamu bintu tumubbulemu enguudo nga luno era nnabusujju wantegeezezza nti ze zimu ku nteekateeka ze tugenda okukolera bannabusujju tulabe nga ekkubo lino naddala we liviira emisigi tuteekewo ekipande ekiraga nti ddala mutuufu ekkubo lino lya mugenzi Abubakar Kakyama Mayanja mugenzi Abubakar Kakyama Mayanja atateekeddwa kukuuka kwakyo tuteekwa okuteekawo enkola ey'okujjukira ebyo bye yatukolera naye yennyini ng'omuntu kubanga lino lyali kkubo twogerera kitoogero oli bw'okigendera olaba olowooza nnyanja n'ate nga lyali kkubo tugenda kuba tusheyalinga vidiyo zino n'ebifaananyi ebitusobodde okukuba okusobola okutegeeza gwe munnabusujju gy'oli embeera ekkubo mwe liri na kiki ekyetaagisa n'enteekateeka zetu tubaagala nnyo bannabusujju mwebale kutugoberera Ssaabasajja Kabaka awangaale.